Media, they feed us on Poso. Bachilangi ye kuredio. Mumateka chetuito kukwata in flagrant delicto. Tukoya, tukoya sausage. Sausage yeno. Ense yo none senyo wanange. Zung zung zungururu. Ennaku zino teweibala, n'ennyumba gye weezimbira eyinza okufuukira ekkomera ne bakuggalira omwo. Oyinza n'okwagala okutambulako mu luggya olulo lwennyini ne bakulagira oddeyo mu nnyumba weebake. Baafende bo ne badda ku miyembe egyo gyonna n'amapeera ne babirya. Besigye zino essaawa olina kubeera mu buliri, olagawa? Afende, tomanyi gano maka gange? I know. Then if you know, lwaki weetalira talira wano n'ebimundu byo? Kale, keŋŋende neebake. Nindako. Efendi, simanyi mmwe mukubye emiyembe gyange. Naye bannange poliisi nga temulina nsonyi. You people, you are don't cause making my mangoes a lodging or what? Abapoliisi babasindika ku mirimu, naye kirabika tebabasibirira mmere ya kulya. Awo embona z'emiyembe baaba. Tebayinza kuzirika. Afande, waliwo abagenyi abazze baagala kulaba gwe ne Besigye. Abagenyi nga nawo basooka kuyimbamu tebatera kusangika. Ekikulu nti baba baagala ebiweweeza emimiro. Kwegamba gwe yabakyazizza n'ogwa muloosi. Bakulu mu kisaasire we mujjidde nga ekifo tekiwunya bulungi. Epupuzi! Banange mpola, banange temuswaza nnyo b'ofiisa. Your men have spread the whole area. Kati mubadde muwa magezi ku kya poliisi eyonoona wano. And we are giving these two items to you, Mr. Omara, please. Bana mwe nga mumanyira, ani gwe muwa poti? Naye banange, kati muve wano mutumanyidde ekimala, muve wano. We brought this in peacefully to go back to Makerere. Police. Mfunyeyo ababanjirigira leero. Munsibira mutya waka. Naye afande tudde mazima. Gwe ne basajja bo mweyambira mu faamu ya Kano. Abavubuka abo ssebo tebabanga balina ensonga erimu eggumba. Balina kigendererwa kyabwe kujja wano kuwagana bwerere, kutuvumavuuma nti batuwa gundi ya pupu. Owange, ebya pupu ebyo kati mmwe mubimanyi okutusinga. Naye nkubuulire, abavubuka abo bajja kudda babalumirize. Sidangamu kubala wawano. Wano okimanyi nti si uwo. Bajja kudda, tosobola kubagaana. Efende, kirabika olina abagenyi ku gate. My shoes can't walk. No, don't put me, please. Efende, omugenyi waliira agenda kukuba bukubi. Put me. You come here. Nani, gundi. Mujye munyami, in fact gwe tokyalabye Kano. Daye rukunjire, muntamye. Sibo obuguwa bw'engatto zonviire. I said I will take the shoes when I'm going out. Get that shoes. Efende, kirabika olina omugenyi omulala. Musumba nawe ze. Kale genda olabe Kano. Now you go and see him. Yes. You come back. I don't want to answer some questions. You don't know them. Tompoganya nakoya abagenyi ba wano. Musumba, simanyi nawe ze kuseka na kutuvuma nti tuwunya. Kati tokyalabye Kano, genda. Go back. I don't want you here. Okay. Where are you going, this gentleman? Mva kugoba Musumba ate gwani? Afande ffe tuli bawagizi ba Kano. Tuzze kuyonja wakawe we mwonoonyi. Walolo olowooza nti ebisesa n'ebinyiiza biri n'ebbali yokka. Naye ne mu lukiiko olukulu ababaka bagenda ne boogera ebitategeerekeka. Abange nina bwino abasajja baalidde enguzi. Kemujeyo mu kkooti mbaabye. Musaaga, kamujeyo. Asseeyo ekipapula ky'amawulire. Eno ye Paalamenti etabulira ddala agoberera ebigenda maaso mu ggwanga. Nolwekyo osaba abantu ab'ekisa bonna bakuŋŋaane. Ab'ekisa bonna oyagala bafuuke babaka oba bajje wano basabire ababaka. Baleete amabugo. Mufiiriddwa mubaka munnammwe oba? Tuziikirewo omwana omuwere Paalamenti ey'omwenda afudde. N'ez'olumbe bwe zinaawera onootuyita.
media, they feed us on poso. Bachilangirire ku radio. Mu mateka chetu ituku kwata in flagrante delicto. Tukoya tukoya sausage. Sausage yeno. Ense yonone senyo banange. Zung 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 rururu.